Kyajja kusaanya bw'atyo yeerabira oluguzi. Bassebo ne bannyabo, abaalugera baalutuusa nti tusisinkanye omumizi n'omuwuttanyi. Nange ŋŋenda genda kiserebettu nga mukkuto gw'amenvu. Ekyamazima baagereesa nti njotera ku lwajjo tamiraamira akoowa. Abange obugalo butya omuddo ne businsimula ettooke. Balikuba ku ndeeridde muk'omubbi talamula bba. Banaabegaabega ettaka era muk'omubbi bw'atyo talamula bba. Olusozi lw'Abakodo lwe lwaffe olw'Abakerekere ye Mpeggwe olugira nti ate Mpeggwe nze nnaalya ki? Bannange olusozi lw'Abakozi ye Mbalwa olugira nti Mbalwa nange ng'omukozi kyokka ate olusozi lw'Abakadde ye Jjinjirizi olugira nti bataayi emmere mumpadde ya Jjinjirizi. Bassebo ne bannyabo ka ŋŋende muwulule ng'omusale w'amatu ayambadde omudaali neme kubeera ng'ate nfuuse ntajjukira. Erireka omukadde ku lusozi ne yeerabira nti amaanyi gabeera gakeeye. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere, tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka, era tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Mumpita omusomesa ow'ekyasa, nange ntandise okwezuula nti ndabika nkigwanidde. Tubategekedde omusomo ku Sampro Hotel ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogwa Ntenvu Desemba omwaka 2025. N'olwensonga eyo nga 21 omuto okuyingira mutwalo, abaana abayizi mujje ne pepa zammwe ez'Oluganda ze mwagwa. Abasomesa abakugu bagenda kubawo zibayitiramu. Mujje muwulirize obutabo nga we bunyuma okububasomera, mujje mumanye ebifa ku bika byammwe nga 21 Ntenvu ye Desemba 2025. N'olwensonga eyo ate ndi muwandiisi, weekwata ekitabo kye kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda kye nakuwandiikira. Gwe wenna aneebuuza ku nteekateeka oba oliawo ey'omukolo ogw'ekyoto ky'abasalazi bw'ogenda okuba ku Sampro Hotel, naawe anaagula ekitabo kyange ku 60,000 eky'Entabiro y'Oluganda Olw'edda, oyita ku 0751 47 69, 0751 47 69. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 16, olunaku lwakubiri gwa Walumbe, omwezi gwa Ntenvu gwa Desemba omwaka 2025. Sirinzekka, sebayita bayita bokka kwavanga ku ddagala lya bisuuwa. Munywanyi Musibbosa Jofule bamale akajenjegula akazinyisa atanywa mwenge. Weewaawo bino byo nja kubyettira amasanda gettira ensowera, ate era mbyekube kubanga omukazi omunafu yeekuba ettaka nalowoozesa bamulaba nti munnange oba ye munnange alima nnyo. Naye bwe bityo bwe bibeera, ebikaawa bisiŋŋana, ettungo likira eddonge. Kati kamuwulize ku buwoomi bw'olulimi Oluganda. Ate nga 21 kigenda kubeera kibembe mugulunguleka kuba nsi kinaasukka anaakisubwa munnange onookisubwa wekka, onoobeera eyo nga gwe wennyini gwe mugayaavu ng'ekyennyanja kisula mu mazzi ate nekivaamu nga kiwunya. Mu mbeera eyo tetubayita era tubakoowoola. Kale nno Mutaayi Kanoonya Juma onzise kabiri nga manda kuva mu muliro kudda mu muliro. Bwe ntyo nno naagaana ntya, era kiki ekiyinza okundeetera okukiikira ejjimbi oba okutunula kimoozoolo wamma n'okutunula wuzuwuzu nga awerekera okwenzikiza? Ze Munabusiro Saava Bosa Musisi Nsereganyi Kawonawo Sengule 2022, omusomesa Munabusiro w'Olulasange era omuwandiisi ow'ebitabo Bassekabaka b'Ensimuwa. Wano zamukiraba kya 30,000. Waliwo Enjogera z'Abaganda n'Engero Ensonga Emubuziba kya 60,000. Waliwo Byolabako Wali Olulasange kya 10,000. Waliwo Olulimi Oluganda n'Ebigunjiddwa ku Mulembe Omutebi kya 30,000. Effumbekero ly'Ebisoko bya Sengule 2022 kya 30,000. Bino byonna kyokka lwojja nga 21 wano ku Sampro Hotel ogenda kubyefunira. Nobeera ng'olina gy'oli nga nsijja kulinda kumala kujja bimpeereza, nsobola okubikuweereza wonna wooli. Ngabuga nti ndi wano Kayunga, nebikutuukako oyita ku 0781 599 343. Leero tuli mu nnaku z'omwezi kumi na meka? Leero ennaku z'omwezi ziri 16. 16. Enzingu 16. Banaye lwakubiri lwa Walumbe. Ndowooza mulaba ennaku ziggwayo. Weewaawo. Oba leero 16 nga bwe mutegedde, ennaku ezibulayo muziraba. 21 tubeetaaga wano bannange. Ku Sampro Hotel. Sampro Hotel. Erungujja Kitunzi. Erungujja Kitunzi. Baweerera ebigambo. Kakati olwaleero ngenda kubasomesa ku kigambo kye tuyita okusakaatira. Okusakaatira kuno abantu abamu bayinza okuba nga obaoliawo Tebakitegeera. Okusakaatira waliwo oli nga ye kwegamba nga teyeemwa buziba naga nti gundi asakaatidde, weewaawo. Ah, kyekyo kyennyini. Era olumu tukiyita okujabirira. Eh, kwegamba woba teweemwa buziba oba osakaatidde, kwe kuyitibwa okusakaatira gye kyava. Kakati ggwe ndowooza oba bategedde Oluganda, wabula ekigenda okubeera wano nga 21. Eyi, kino kigenda kubeera kubanga Oluganda lwonna kwolwo lugenda kuggwayo wano ku Sampro Hotel Erungujja Kitunzi. Kinyenya amagi ng'enkoko ebiikendeke. Abato mubaleete mutwalo mutwalo, abakulu 20,000, nammwe abalina enteekateeka y'emmeeza. Ensonga yonna wano waliwo n'ebisulo mani gyagambye ebisulo weebiri, abanaasulawo mwenna mujje mwebake, olunaku lubasangewo. Kale, Weewaawo. Temusubwa.